kuzomeza 19 August kwengeno balagira omuchara nko ebintu byo kunsumbuwa moje ogenda londa ko aliwo kuona mulele mubalaga omuchara wange kale mubaji gwe mubaji ngena kulondeka ogenda tata omuchara Tuli bulungi nnyo tetulina tabu era naffe tuli basanyufu nnyo kubanga tuli wano leero. Tuli fresh like always. Ekivulu kigenda kubeerayo nga 19 August. Nga 19 August omwezi guno gwe omwezi gw'omunaana omwaka guno gwe nyini. Era nga tuli wano tukoola abantu mwenna gye muli tubagamba nti mujje mubeerewo okuwoola olunaku kigenda kubeera kyanjawulo kigenda kubeera nga kya bulijjo. Abaliwo omwaka gwa 2018 yes mwala we kyaliwo era abawitnessinga namwe kezi mwaliwo ne mukiraba kati this time around kigenda kwedabulinga mu emirundi ena kubigenda okubaawo mukyetekedde mutya ntekateka nungi sound nungi fe wenyini we tuli tugenda kuba ku bendongo ebyakwanga twabitaddewo tugenda twefaako tufulanga bagize fe tubabikira bulungi kolo lunaku mwekuumye muti abasatu si kyangu kati ebiruubirwa bitukana ebikyukagana ne mukula onayingiza onaafulumya kukuma abasatu kaisi ndawoza kirooto twasanga tulina ekirooto ekifaanagana ekirooto kimu nga ate ne byetuyigiddeko bingi Kozi twaje singa twali group esoso sanga twandisanze obuzibunene ne group sezize ebize bizisumbuwa ne tubiga ne tubireka swaluli ekitansanyusa aninga tichina kubera nsonga ne kiteke bali yo lichita musanyusa nenga tuna ekirote kifanagana ntuka matugene maso na kirote mo kula weduka liye byobuzimisibwa musungu chaita hardware kirwa chimwajibula kwa eje mwina politiku ba mutubuye ku business mind ndabintu ya business ebyo kimai case ebyo ebyo byetu aba ngomuvubuka yena ndabita wanjikuba ekifananya eh nisi kwa boji posting kuchebu sabalao je posting bosi ogamba abantu baje nali ninzo muchala achuke buli lwempita ayo muto wansawe achuwa business iwe yawe laba tuwagide abazimba side zeyo musabala chigo kulo express onayo je tuina business ya B2C general hardware Chemba de gamba, changu chintu kirungi nnyo ng'omuvubuka okukolerera okukola akasente ate n'obaako ne okateeka. Mwabadde mulina okugenda e UK ewa jobsinge nga mulina mukwano gwa Marema Namakula Juliana ndowooza yomu ku konsati ebadde esunga y'amaanyi madoksi kuliko nga tekuli muyimbi yagwa ekituufu kiri nti sheyo naffe twali tugyesunze naye obuzibu sifa ba controlling engeri gye tutambulamu ensi gye tugenda mu si Uganda UK so kitegeeza nti olina ebiwandiiko byoba nabyo ebikutuusaayo ate nga kitulowooza bwe bafubwako visa abantu babiri ffe nga B2C tetusatambula kubanga bati wayise babiri wayise B2C B2C is a company is a group is a band that has to come full bw'oba ogitemyeko kibaso netulemesebwa visa zaddako bbiri endala erimu kudda ate obwedde egenda okukumawo nga Saturday nene saawa zino passport ya jote nabakumawo batugamba eri South Africa email zigamba naye ate South Africa tugamba biri awo tetunabitegeera visa mweri ne passport negati bagamba ejja kutuuka abagamba ate kati bagamba natuuka nga next week simanya bagamba simanya mu in 2 weeks time ate obala mu in 2 weeks time no chikali chulete nga chegeza tujja sanga nga chewede so but you know what tujja kudayo tujja gendo UK bafani bafatu bakubwa muziki mwe namwe nabafani bafabe UK Turkey Germany tugenda komawo tubakube endongo I will promise you that so guno bubeerawo gwe lugendo lwetulimu omukumuwabula ko shotegenda maaso tegenda maaso shotegenda maaso bulwalera tujja atisto jira katanda tumuleta tumusitula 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 wetu tine tumuteka ku stage na ayimba abantu bashagera nti chi nti mulwadde singire bungereza wabadde plan binti bajuliya solo yite wantu wale natuka
atuandikeze tuimba na ye twale tichisoboka bulichimu nenga promoter yageze zakubaga muje babiri promoter bachi na mbirozo of course bonga business yawe bachi na baloza tichisoboka ne ate business ya finger brand ya ferafe kata tusobola contract ya fe ya watu wasatu kaisele mwazizaye era mu contract timu ebidibyo nebyo bali mu tuli mbimaliriza nabo ya sponsor oyagala nabatanzi nedda sobo nedda sobo ntia ntio mukono no dana zize nchibaga mirundi mingi mufeko dana zize mbaga mirundi mingi dana mne mkwano kwa fe sinze nze ka wakua nga po manye bisele bisinga chizibori okufaya na agamba wa B2C wana oyo mukazi wabwe era obawo mu simanyi bwe kyajja kubanza naye mukwano gwa fenga bwali mukwano gwange bwali mukwano gwa Bobby bwali mukwano gwa Julio tewali nnyo kyajja ole era singa yali mukyala wange singera mukiraga sijjanga yo kumuwa saasi na kimisi kitya kyali kikulazeeka ekiraga nti mukyala wange ninte kateka yonna mukwano gwo mukwano gwo dan nyo sendike ka message omugambe na tukoleko mumutu kwanga mwine geje musibye kwenu chi mumutu we official mumutu official eh twingizo kwa simu chara mu gomulabo ote taina tabu taina tabu simu chara mu bi to si gwali ku form abakuita muzika subwa kogame songa za bachiale budde mu department ya ve wono babobe wu chogama naliko wayo we naliko yes ah ne chichi nsonga ya because bigambo zinachizula gwene kakalaamu mwe sinzo okunchakalanya buli kijja mwe mukireta ayo mukyagala zinage binsange ewange engamba ate kati kino kitandikidde wa kati yu yogaye mzendi kuform nzisebo wansanga wa kwanga wali uno mukyala yajja mauli eyali gwe batugaga ngagamba mukyala wo nangalinze gwe okunfamili nosirika Nisi confirming, kitegeza si mchala wangu. Hei mchala wangu. Wemba sina confirming, abami, mpuli lize nyumu, mm. Mpuli lize ako saidi yenu. Mwachitegezi. Sina wache nako ze. Ni haba chala wangu nabe nsizenda, wachala siba viva chala wangu nji. Ila nangewe naba mvudeyo, ni ngamba katiyono. Ila mujibu ya naba kwa abo, unaba mugamate. Kuboya kuna ni kuboya gali teka wangu. Wanji? Kuboya gali na kusema. Mwena. Gwenja gala kabe wange. Tana ba kutoka kwa public. Wanga chama tegeleza. Ninga wali. Sio msajja ngazwa kwa msajja mkuru. Mbera wote. Omsajja mkuru. Kubire kifana. Ya ba kwa hiyo. Mwaka kuzi bako bichala wae. Tuzo bako bichala wae. Kwa kifana yogena to mtwale. Ngaza mtusege mweru yeru. Mchala mlunji. Mchala gwenja gala. Bana yo mchala ena ena ya galibwa. Gwa fa unze kangeze ndino mkazi gwenja gala. Kazi mumanyi gwenjagala newe natu kanembaga manti kati chekikache kino ngenda kuja wano kwanikati bagambo wa ekeji uno mchala ndogwe nagamba era saka kudamu kumbuza ibuzo bidala bagume mu kati mwachi mu papa mwachi mu papa atitaite nakuzeba nakuzeba za atota adika nakuzikeji ya settinga nagenda ngaziseo Ati wali chiriwo. Mm-hmm. So ebintu bana ebintu bino ebimu bozi simanye. Na ino no nalingenda kusanyuka nyo nalingenda kudigida ko lo na kulina lulina. Allah. Ono maina ira ku pasa. Ya Mr. ni chosen blood yeliete. Ni chosen blood. Chosen blood mukwano gwa fefe na. If chosen blood tukola na gym. Ku cash gym. Era mwejju sabachi mwamta ku gym. Ate mchala chi. Fete tuina mchala gwetwa alitulaze bantu nti mchala ono wa mystery wa Bobby Dash wa Julio tali mchala era obo lyeyo nga bakutwala bakutwala tetumanyi tetwakutwala tetumanyi toma ngo mchala wafe kumanga obo wafe era twandi gamye nti wale abafe baba abafe wale bafe nkukuwe ngumi ali kubye ngumi gendo kwate kumchala omuntu enanga omumanyi Ojala bechikubako. Chosen blood mukwano gwa fera. Chosen blood tena simina ko bizu tangina ko bizu. Chichi. Chichi chazemina mukozi. Yapo mukazi.
I don't know. Very close friends. But Gamba Eno Cassia, I know again, I'm going to go to the passport. Tutuina angi je tani kaka kuvola, angi chizi gamba chivola nyu. Utani kodo? Iba yari ino bagi ndi lam. Iba tani yo? Bani abogera. Iba tani yo? Bani abogera. Iba tani yo? Bantu bani, baba wa, abawa bantu wa sente tugene tuyimbe. Kazi, baada ya gati kule interview na wakubidani. Enoka. Mwachwa mukubidde. Kwa namna ni protocol. Yemukama wafi. Chiyogera ano eno kakatete. Yemukama wafi. Bami temuvola manager. Temuvola bukulembeze bwachi bina kino. Okubera ko kwafe. Ekyo kwati fatsa so yesene tukole ekiwago. Tuchidufula bamanye. Freedom City kakati case. Freedom City. Freedom City. Leto uwo. Owai. Bakololeta. Duan veiringa nasari. Kankubulire. By the way, Koro, ngena kuunveiling ebintu bingi wagena kaita kanasari ila njogede wano nakulwa lero nakuzo mwezi 10 nechi no mwezi kwa mukaga kati nyababulira we muzale encha nga yenasari nasoka ene